Gwe Kasabulina omusajja n'akuwasa n'akuleeta wano ogaanawo ogaanawo wama Juli wano tosobola kukkiriza n'ofumba gano amaka tofumba banange ate Juli yafuuka koma tomulaba n'abakaviiri naye n'abakomando w'ewakisi nebina anyeenya amma nedda nze nfumbira akawunga tetuube nga tukuyingidde mu nsawo ate ekinyanja mugira bamalayika kati nze omwana agenze n'afumba obutala akava ku kyaki naye omwana gwe guno ogutagona guleetadde baani naye nga nedda naye tubulye maama fumbidde obuta bunene tuli bameka nze kulaba nga baganyi baika nenga mukama tusenze ne bamalayika bazze ke kawunga ka muwogo akata ati gwe kumpi jjinja odolaba wali osala busazi wali nodda wali ejjinja okudda wali ejjinja mutwalo boyita ku mazzi mutwalo baba twali ameka kati obadde omanyi fere basasula nakiwogonga mama nyabo gye kulinyisaamu tetwatusasula akusasuza abeera akuddemu oba oyagadde kati nga gwe myaka 25 obadde ki naawe abaana bameka nedda nedda nti omukama nekkiriza mu Yesu Kristo mwe mutuukirivu nga y'omubezi wange buli mwaka aleeta omuntu omusajja yoyo sikyusangako abaana batatu omuli mama yenze taata yoyo omusajja yakuteekanga embaga yagikukuba ate yakuba embaga kiki kyalinda nange simanyi alinda omala kubanga tokyalina kasimala osooka osimayiringa omutulala ng'amanyo gatandise okuvaamu gwe abaana 5 myaka 25 bufumbo bumazemu emyaka amaanyi gayino nakyasukumira ddala n'abiri nedda kati nkomi ala mukamanisiza nankomyako awo anti ebintu oba ate naye kala sukume nesiba mulundi ogwo ebintu anti katulekera awo bbiri mama yogamba otogere jingo gisulemu agiyuza leginga agiyuza mpaka ddi yeyali P6 wenasoma kujana nga tebalina enkya bwe tugenda okujja tuli akawunga kati gwe ebyo by'omusaba